Ggwe wenna omulabi wa Canon Media Uganda atugoberera ku mukutu guno ogwa Canon Media Uganda, nkwanirizaako nnyo. Nze Yozefu Ssebaggala Kaasokampanga, ndi muzzukulu wa Walusimbi e Bakka mu Busiro. Mu Canon Media Uganda tugezaako nnyo okulaba nga tukunnyonnyola obuvo n'obuddo obw'Omuganda. Tugezaako nnyo olaba nga tukunnyonnyola ebikwata ku Bwakabaka bwa Buganda era tugezaako nnyo okulaba nga tukunnyonnyola ebikwata ku nnono ya Buganda. Era tugezaako nnyo okulaba nga tukunnyonnyola ebyo byonna byonna ebikwata ku butabo obwawandiikibwa bannaffe abaatuwandiikira obutabo. Erinnya nga bwe nkugambye nze Joseph Ssebaggala Kaasokampanga era olunaku olwaleero sijja kukulwisaayo, njagala nkwanjulire kye tukuleetedde olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero tukuleetedde akatabo bakayita Tokiiya Ŋŋonge Nto. Tokiiya Ŋŋonge Nto nno munnange katabo kaawandiikibwa omwami ayitibwa Robert G. Mukasa. Kafaananako bwe kati. Kaba mu langi ez'enjawulo naye kano ke nkutte mu ttaano kali mu langi nga ssatu, kali mu langi eya bulawuni oba eya kitaka, kalimu langi eya yero oba eya kyenvu, kalimu ne langi eya golodi ssaako ne bbulaaka. Tokiiya Ŋŋonge Nto okusinga tulaba nnyo omwana omulenzi ono gwe bayita Tokiiya. Tujja mala tumanye erinnya lye eryali ettuufu. Lino erya Tokiiya lyali linnya just limunnyonnyola bunnyonnyozi ye y'ani oba lye litwaniriza ku katabo kano. Naye ng'ebikwata ku mwami ono omuwandiisi w'akatabo gwe nkugambye Robert G. Mukasa tubirina wano. Bye bino ebifa ku muwandiisi. Omwami ono Robert G. Mukasa ye muwandiisi wa Tokiiya Ŋŋonge Nto. Musajja Muganda ddala era yeddira Mpindi. Muzzukulu wa Mazige era musomesa mutendeke bulungi, mukubi ate musiizi wa bifaananyi. Yazaalibwa Kalungu, Masaka eyo mu Buddu. Yasomera ku St Joseph Primary School, Kinoni, n'asomera mu St Augustine's Primary School, Kalungu, n'asomera mu Kako SS, n'asomera mu St Bernard's College Kiswera, St Henry's College Kitovu, Mubende NTC ne St Thomas Aquinas University e Roma mu Yitale. Biibino by'annyonnyola ebikwata ku katabo. Agamba bw'ati, Olugero luno lukwata ku mwana omulenzi eyakulira mu mikono emingi n'atafuna mukisa kukuzibwa bazadde be bombi mu maka gaabwe okwo n'assaako okuyigira mu masomero amangi ag'enjawulo mu by'ensomesa. Bw'atyo n'afuna eŋŋunjula gye twandiyise ey'amatankane. Omwana ono yakuzibwamu ekyejo ate awamu n'abonyabonyezebwa nnyo, awalala awalala n'atuntuzibwa nnyo, kyokka n'ayiga okukola emirimu. Naye oluvannyuma yeerwanako n'atereera, n'asoma bulungi era ku nkomerero n'avaamu omusajja omuyigirize era omukozi. Mu lugero luno tuyigiramu bingi era omuwandiisi ono ayanukudde bulungi kaweefube Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri gwe yalagirira gwe yalangirira ng'akubiriza Abaganda abayigiriza okuwandiika ebitabo ebikwata ku masomo gonna ag'omugaso, ku mpisa n'ennono z'Abaganda mu lulimi olw'enkulaakulana mu lulimi Oluganda olw'okwekulaakulanya. Nsonyiwemuko kati nnyo. Essuula esooka mu katabo kano egamba Tokiiya atonnya ku nsi. Tokiiya atonnya ku nsi. Tukatandise bwe tuti. Omwezi gwali gwa Gatonnya, gwa Ssebaaseka oba gwa Mukulukusabitungotungo. Buli gw'obuuza ekyo tajjukira bulungi naye abaaliwo bonna bakakasa nti Tokiiya Ŋŋongo Ento yatonnya ku nsi mu mulembe gwa Kijambiya mu myaka egy'ensanvu eyo. Nnyina ebisa byamukwata mu ttumbi ne bimusimbira ddala obunnyo okutuuka obudde lwe bwavaako eddiba. Awo nga mu kalasamayanzi Tina n'akubawo eddenzi. Mwana mulenzi ensi yagiyingira akaaba nga baana banne bonna abaasooka bwe baakola. Naye ye yakaabamu ak'ensusso. Ekyamukaabyamu bwe kityo saakimanya bulungi, oba lwa kuba yazaalibwa mu budde bwa kijambiya? Omanyi mu nsangi ezo Kijambiya yali tatta bantu ng'asuulayo bbiri. Bambi abamu baatirimbulwanga ne babulako ne ffiire. Bwe kaakutandanga n'obaako akantu konna k'owakanya ku bikwata ku ffugabbi lye ng'akunyoola ensingo, wamma ggwe abalyammere baakaaba akajiijiri. Ku luuyi olulala ebbeeyi y'ebintu ng'eri waggulu nnyo ng'eri waggulu nnyo ate ng'ebirala ebyetaagibwa ennyo ng'amafuta nga bya kukukusa oba kiyite Black Market Abaganda bwe baakiyitanga. N'olwensonga eyo omukyala omuzito okumutwala mu ddwaaliro baamusaabalizanga ku kagaali ka maanyi ga kifuba kubanga amafuta gaali ga ndeega bwenyi. Ndowooza kw'ebyo kw'ogatta obulamu obuzibu obwali bumulindiridde, omwana omuwere oyo kye yava yeekaabirako. Ate nga kituufu ggwe wamma omuntu ayingira mu nsi ng'akaaba, n'akula nga yeemulugunya ate n'afa nga tamatidde. Abasawo abaazaalisa Abasawo abazaalisa abaasula nga beekejja bwe baakuba ekimunye ku mwana omuwere katono bafe ekitiibwa anti yali musirikitu nnyo. Obutono bw'akaana kano bwaleetera muka kitaawe waako eyayitibwanga Kasobeza okukinagguka nti, Maama! Akaana kattu emmese ekasinza bwoya oba abazaala abanene bo basala magezi ki? Ko Nakawere nti, Hum! Nnyabo Kasobeza, tokiiya ŋŋongo ento, bw'ekula ogyambalako eddiba. Munnange nno okuva olwo omwana ne bamukazaako lya Tokiiya ŋŋongo ento kyokka oluvannyuma baalisalako ne bamuyitanga Tokiiya. Kitaawe wa Tokiiya teyalinnyako mu zzaaliro kulaba ku Nakawere kubanga baali basoowaganyemu olw'ensonga ez'omu nju anti eby'omu nju tebittottolwa. Kabwejungira kye yava asindika kabiite we, muggya wa Nakawere atwalire munne ak'okuzza eri omumwa. Wabula Nakawere naye eyali tanywa guteeka, muggya we yamutunuulira akambagga ng'embidde empaatirewo era ebyokulya n'ebyokunywa bye yali amutwalidde teyabikwatako n'abizira mbu ye siyeeteekera mukazi muggya nti naawe okamanyi kabugo kakadde tekabulamu nsekere. Mu kwesasuza, Kasobeza kwe kuyita ezzadde lya munne omusonso. Ekikolwa kino kyayongera okugootaanya enkolagana wakati wa Nakawere ne bbaawe kubanga yalowooza nti bba wa muggya we nti bba ne muggya we beekobaana bamulime empindi ku mabega. Tekyewuunyisa okulaba nga Tina bwe yava mu zzaaliro, erigenda ewa bba teyalikwata wabula yatuukira wa nnazaala we gye yamala amazooba abiri. Olunaku olutandika ezzooba eryokusatu, ebyayi yabinnyika mu nsuwa n'assa Tokiiya ku mabega ne yeesogga ku mwasanjala, akabina n'akanyeenya ng'akazza gye bamuzaala. Mwana muwala yasaawa engere anti okuva awo okutuuka gye yali alaga waaliwo akasiyagguko. Enjuba eba enaatera okugenda ewa Kyewalabye okulya ebiwata n'agoba bumale ku kyalo eky'ewaabwe. Tina yasooka n'atya okutuuka obutereevu ewaka kubanga kitaawe yali mukambwe nnyo. Yali musajja muddugavu ttibittibi nga yalangajja ng'omuvule era ng'ekifuba kye kigazi nga kya musese. Yalina ennyindo nnene ddala nga mbaabaatavu oba ze zino ze bayita ennyindo eŋŋanda. Bwe yassanga ng'assa omukka mungi abamuliraanyenga nga bawulira omukka ogwa nga bawulira omukka ogwavanga mu mu nnyindo ze nga gukaaba mu bwoya bw'ennyindo nti bejwi bejwi. Ekyo nno kyamuviirako okuyitibwa erinnya erya Lujijira. Lujijira ono teyayogeranga, yaboggokanga buboggosi. Bakazi be abana, mpozzi ng'oggyeeko jjajja wa Tokiiya bwe yayogeranga tebaamuddangamu baasirikanga busirisi be cce. Jjajja wa Tokiiya oyo Jjajja wa Tokiiya oyo yali mukazi mulungi kaalaala, yali mumyufu ng'ettungulu ate ng'amaaso ttaala. Ekyo kye Ekyo kye kyaviirako bba Lujijira okumuyitanga nga kattadooba ke kaweddemu amafuta nti, Maaso ttaala! Jangu otunule nze maama ndabe ebintu byange bye nnoonya. Yalina akazigo mu mannyo era nga bw'aseka toyagala amale. Akaseko ako nno kaamuleetanga obunnya mu matama. Oluusi bba kwe yamuyitiranga Nabunnya. Oluusi bba kwe kumweyitiranga Nabunnya. Naye ng'erinnya lye ettuufu lyali lya Nsiiti. Abamu abaamulabako mu buvubuka bagamba nti amabeere ga Nsiiti gaali ga nsaama, ng'alina eddoboozi lya ggwoowo era mbu era mbu bwe yalyanga mu ndago bw'ati nga Mukeerere amwenya. Yayogeranga mpolampola nga yeegendereza kubanga engeri gye yali omunyage, Oluganda yali aluyize bukulu. Yatambuzanga ssimbo. Okwo nno bwe wagattangako akabina ke yalinga atoolako obutoozi, ggwe wamma omulabi ng'amalusu amira muganda era ng'alina kusiima kamutonda. Abavubuka baamuwaananga n'okumuwaana nti akabina k'alina otuula kuli n'akutwalako. Weewaawo kati yali alidde emyaka naye ekyewuunyisa yali akyalabika bulungi ddala. Ndowooza nnyina wa Tokyo obulungi bwe yabuggya ku ye. Anti munnange kakerenda kava ku lubaya. Naye naye yayimirizanga abayise. Nnyina wa Tokiya oluvannyuma yeevaamu ne yeesoobolola mpolampola n'atuuka awaka. Mukazi wattu yali atiira bwereere kubanga baamwaniriza n'essanyu lingi kitaawe. N'essanyu lingi. Kitaawe teyamulaga bukambwe n'akatono kubanga yali amwagala nnyo okusigala yali amwagala nnyo okusinga abaana be abalala bw'atyo ne kazzukulu ke kwe kukategeera abiri. Tukyagenda mu maaso eh, akatabo bakayita Tokiya Ŋŋongo Ento. Ndowooza muwulidde omunnyonnyozi bw'agezaako nnyo okulaba nga annyonnyola ebikwata ku bantu bano abali mu katabo. Musajja munnyonnyozi akunnyonnyodde engeri Tokiya gye yali afaananamu, bw'atyo n'akunnyonnyola engeri Lujjujjira jjajjaawe gye yali afaananamu, bw'atyo n'akunnyonnyola engeri Nsiiti era naye jjajja wa Tokiya bwe yali afaananamu. Noolwekyo olunaku olwaleero munzikirize tukome wano. Naye nga webale kuba nga otugoberera ku mukutu ogwa Canon Media Uganda. Subscribinga era likinga.